olugendo lwa Norbert Mao olumukakasanga Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'amateeka alutaddemu n'embiro ng'ayolekera ekisenge awatudde akakiiko ka Palamenti akasunsula abalondeddwa omukulembeze w'eggwanga aka Parliament Appointments Committee. Akakiiko kano kakulira Sipiika wa Palamenti Anita Mung. Mu kakiiko Mao amaze essaawa nnamba era oluvuddeyo atubuulidde nti ababaka bategeezanga obukulembeze bwe obugenda okwesigama ku ndagaano y'enkolagana yataddeko omukono ne Pulezidenti Museveni. Bambuuzizza biki by'ogenda okulembeza ne mbategeeza nti biri mu nkolagana ekiwandiiko kye twafulumya kye twasaako omukono okulaba nga ng'Abannayuganda tutuula ne tukaanya. Mao akkaatirizza ng'okukkirirwa wa minisita bwe yakikoze ku lw'okwagala enkyukakyuka y'emirembe mu bukulembeze bw'eggwanga. N'olwekyo tujja kukulembeza enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe awatali kutingana awatali kavuyo. Ekyo kye twayise peaceful presidential transition. Wadde obwannakibiina kya DP okuvunaanwa ku lw'eggulo abasobye Mao okulekulira obukulembeze bw'ekibiina kyabwe kyokka ono bano bategeezezza nga bw'atajja kulekulira era bye boogera bya kubugumirira. Naye bannaffe abamu babugumiridde ne bafubutuka n'agagambo nga tebasomye na kiwandiiko. N'olwekyo Norbert Mao ajja kusigala nga ye president wa Democratic Party. Bwe tumubuuzizza ku baagala atwale mu kakiiko ka DP akwasisa empisa Mao bw'ati bw'atwanukudde. Ffe tuyita akakiiko kati kakati ffe bakulembeze Secretary General wuuno mpozi banaye muve ku mbozi z'amalwa mwebale nnyo mwebale. Mu ngeri y'emu mbaka omukyala owagago Beatrice Akello naye akasiddwa akakiiko nga minisita omubeezi avunaanyizibwa okulondoola ebyenfuna mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga. To Ugandans, let me promise to Ugandans that we are going to work with them to ensure that we fight corruption tendencies within government projects implementation, programs implementation. I pray we work together with all departments, with all ministries to ensure that corruption is fought to the last dot. Bwa minisita abalala abalondeddwa okuli Hamson Obua nga Nampala wa gavumenti ne Peter Ogwa nga minisita omubeezi w'ebyenjigiriza tebasunsuddwa kakiiko kubanga basunsulwa dda mu bifo bye babaddemu. Mao n'Akello kati balinze kulayira.